Bona. Ah, yes. Mpulira nkoye. Nasali. Obadde ki? Kiki ekyo? Ng'olaba ki? Obadde ki? Olidde emmere nyingi. Olina ebiwuka mu lubuto. Kiki? Naito nesiri walizaako ebiwuka bifaanana biti. Ati ndaba bizimbye nnyo ntubwa abantu bazimba entumbi babeera bali gundi. Kyangu okwateko owulire oba biwuka. Omwana wange gw'oyita ebiwuka. Omwana wo? W'olubuto lwani olwo? Lutya? Ani alukufunisizza olwo? Tugambe obuso lukuze tukwano nga tokimanyi mbu nno lulu. Nze mbadde simanyi nti olina lubuto olukwekedde ebbanga eryo nga tongamba nti oli lubuto. Andukweka andukweka. Nasali. Olubuto lwani? Lulu. Ani? Tate nje olubuto. Inze? Walugyewa. Ani alukuwadde? Yugwe. Ani? Inze nzaala nze. Nga tozaala tozaala. Nze sizaala. Ate nno naye weebuulira. Nkubuulira wo. Mukulu. Ate kwebuulira ntya? Tulina byogera tebiri mu makulu. Tozaala tozaala bikyani yazaala enju. Nasali. Kiki? Njagala nkubuulira ekigambo kimu. Njogera nkubuulira. Nakugamba nti nze saagala bintu bya mbuto ne tutegeeragana n'onkakasa nti yes. Kati walugyewo. Nakakasa dde. Wangamba niwakkiriza twakkirizigana n'okkiriza nti yes tojja kufuna lubuto. Kati gwe olyamanyi kyekivaamu. Wali omanyi obukaka gw'otambula okabuuka ogende. Wali omanyi omuli oli mukola ki? Gwe olyamanyi okola ki? Wangamba tojja kufuna lubuto. Era n'ongamba oli kumpeke. Kati olwo lwavuddewo. Zaali expired. Nasale tonfuula muntu musiru naawe. Nze olubuto si lwange. Ge gw'omanyi. Nze nkubuulira ogw'amanyi yalugujju. Ge gw'omanyi naekyo omanyi olubuto olw'empeke zaali expired. Lwongere otya? Ate wakano waliwo abasajja bameka? Gw'omanyi eyo gy'otambula ekyo ozungeyazungira eyo gw'amanyi gy'owajja olubuto lwo. Nze gw'omanyi byoyogera byonna sibuulya naye gwe ky'omanyi olubuto lwo. Nze weesooting nze olubuto si lwange. Mukwano weesooting epanelinye nalifunye dda nti ngenda mubbula mugago. Nze gw'amanyi ogenda mubbula mumanya ki? Gago. Gani ago si gange? The only son mulikwa. Tom gw'amanyi byoyogera. Ay, bannange. Obadugu ate obadde ki? Nakutumya kibumba. Nagamba enju ya kibumba. Kati okirese? Sikirese. Nze kano akaana kayoya. Olubuto walugyewo olwo? Olubuto nalugyewa. Osobola okumbuuza ekyo? Walugyewo olubuto? Nalugyewa. Nange nalibuziza ogwo. Tojjukira. Nali nkugamba wano. Manyi oyina empaka. Kati ndeetera ekibumba. Kano akaana kagenda kufaanana nze nkubuulira. Leeta ekibumba. Kuba nze mpulira kyenjoya. Kyomu. Kyomu oli lubuto. Oyo omwana amufunire kitaawe. Nze sizaala. Kaali kati nkulimbye. Ojjukira wambukira mu ntebe. N'ombukira ogwasooka. N'ombukira ogwaddako. Yo jukira guno ogusembye wano mu kisenge. Gera maama olowooza ki? Kyomu nze sizaala. Nga lwaki tozaala ate bino biki? Akati olwo walugyewo. Kagenda kufaanana tunalaba. Olubuto olwo walugye kuba boda. Bani nze nyina ba boda b'ensanga wano. Olubuto lwa ba boda bano mutusiba okutuma n'ogenda. Bwano sifulumawo. Mfulumano genda kuleta matoke kudda. Aha, gy'ogenda ku dduuka kukka katalo okutuma. Oyo gye wajja olwo olubuto. Kuba waliwo empita tewali basajja. Lwiza n'okuloba n'abasajja b'amaduuka gy'osiba. Tewali, tewali. Akaana kalindo ojja kkala nkakufa. Tekayinza butakufaanana. Nyino ndetera ekibumba. N'ekibumba kyaki? Kyakulya. Nze nze atazaala kati olubuto walugyewo. Nga lwaki tozaala? Wano juzi wangamba tosobola kufuna mwana. Bwe wangamba kati walugyewo. Byagaanya munnange bigaana. Bigaana bitya? Ezo methods teziba 100%. Era ne bagamba teri 100%. Kyomu. Kyomu. Tete ekibumba nkubanze mpulira kyenjoya n'amaanyi sikyalina myezi etaano. Olubuto walugyewo. Myezi etaano naye mpulira nze n'amaanyi gampidde. Olubuto walugyewo kyomu. Olubuto nalugyewo. Genda ofune taata w'olubuto olwo.
Sinze tata urubuto. Oja dwe wakana nusu. Sinze tata urubuto. Oja la urubuto. Gwa na amanya. Gwa na amanya. Ola, ola wazana uto siruro. Chiwe wakana msajia uko? Norubuto uto siruro. Utoka na wakanira wanumana. He he. Nagamba nongwombukira ngwombukira nombukira gwaspa nombukira gwobura noda anomusengolo zache chine chine avanga nagamba sizala nze sizala nakugamba nze sizala nda kumbe wakanira wano munyumba nze sizala sizala bana kati nalunyeddewa nze manje walunywedde ngugambe wagena muri ababoda bubuli bubera ko ababoda bensanga gwogwe ensanga wano ensanga wano inze yenyizo kubanga nze nganze nali mu chikolwa naye nganze sizala Siza alanzi. Wakana kagena kufana nojamu. Kwa zawachi ni no mwana umu. Kwa sawa kumne wakana. Erebo inakoma kufuno unu mwana na mfuno upuzi mwana endu wala. Aba sawa nebangamba sobra kuzala mwana mwana yenu. Kwa wana. Kwa lulu no. Singobu zivucha alwate lwale. Chomu. Chomu neso nyua. Sisovola. Chomu neso nyua. Sisovola lubuto lulu no. Chomu neso nyua. Kwa wano. Una vadatia. Lubuto lulu no. Lange ruja. Mze endu tekewa. Rutuare batata babo. Rutuare walukuze tulabo mwana nyiniro obawe wakana. Kwanze mugambi ruru. Ndeso nywa na awe. Sebo ne woge na ruto ruto tokya dwe wakanira wano. Ehozo tugende mantinento. Tugende wo? Mantinento. Tuno nayo oje. Ate mantinento bakola yote. Chijo chigenda maso wano. Chichi. Obadde. Mantinento nono nayo oje. Hati makula yoji. Luna ulubutu walufunye digu hati. Buli jondu yina. Okuvadi. Zina itone wunzi zako. Chichi. Mame jolubutu walujiu. Tate usaku nesiri wali zako. Siku esiri wali zako. Chengaba walujiu. Nikati njiza kubanga naluja. Chembuza. Banana. Kwa tunagenda nga tugenda. Chesi genda maso mame njo. Tugende. Olubuto lwavudde wa? Lwavudde wa? Ntegeera bulungi. Ntegeera bye ngamba ne sitegeera. Ogwe nawe obadde ki? Nze ndi bulungi. Nze nga tewangamba nti oli lubuto. Bulijjo tolulaba. Nawe yogera amazima ntegeere oba oli lubuto oba toli lubuto. Kati kino kiki? Lwa myezi emikolo. Mukaga. Mukama Katonda wange. Uno musajja abadde. Chigwe muntu nolirabo. Kana timuji. Gonda lisizaje. Nakora kimutambi kyabantu muza muneso nyuwe. Ayeza dane chibuba chamuja tekuna ulango. Abla mwekoza. Bani bameka mduna. Naba yoye bibombo. Pali bameka. Gamba yoye. Ngambya yoye chibombo. Tayimba bile no bavira ngende mwatinetu. No tula ono tagenda ovako. Ni no genda munange. Mina akati jjo. Aha. Itaje njo. Mugola chiwana. Namba mudi yomu na mukora mungu. Akawe woke kali wana mudi, ili katwe bugu mwini tugovye yu. Mame, mbo kilizawa na mambo kuwega mnyumba kwe bati nyozi. Na ni mumbela kwete. Taba ina buzibu, chichi. Kwa ndi bade wa mchisiko. Bayo ina buzibu. Nasari. Wanchu. Oko la chuan. Na ndi bade wa. Zaki. Kutivi bagenze ni wako waka imba mpanyo. Chomu. Poko la chi? Mpude kwa la chibi. Mama inja haa? Chichi na hiru wacho tukaza akaza. Waliwe chiche chula wawana. Chie mbuze mko la chi wano vane mko la chi wano. Kwa tukoze msango kuwe la wano. Tachenebe mko wano. Ulimutule kani laka sana sike kaka. Vana tulo miemi tu. Kena na iwe umuze kuna ulimutu oko. Pane chie chigenda maso, no mumbuli chie chigenda maso. E chigenda maso tuumudemu. Amutase ne datate, chigenda maso tuli kontinento. Anto liyabye nga dualiro. Kontinento yawa. Kale tugambe. Mugende mwantinento wa mugenda. Wetuli wa mugenda mugende. Wetuli.
Mwenda mubademo mchiroto. Mwenda mubademo.
Na yenga muri demere nga mukuse. Gwachimanye yo libasanyu jerere nga tulide tukuse. Hey! Libasanyu. Kuto omuntu abagenda kuwangala so batugamba. Ngani asanyuka? Abakusenyu. Ye kuba kujabu. Omulota nga kusaba. Ngani ajabuza ngani ajabuza ngani asanyuka? Ewakamba masanyu. Ati ewakaga bamasanyu. Ewakaga bamasanyu. Hey! Galite gabade masanyu. Yade mbade mwe namba de basanyu. Mhm. Nga muri demokuse. Atike gama sanyu. Infa. Infa. Monsa sirenze. Oba muntu ala mudwali yoba ntaka kechupa. Kiba nyonyole jinje bakulota. Ndi mbadde mulu muchiroto nga mwina muli basanyufu nga musanyuse nga muli bala mulu muli sanyuka nga muli demokose. Nga tuli ku pate. Nga muli chenka na pate. Nero sale tugenda ku. Nga te mwina mukanya. Nga mukanye wakati. Kire kire mubalete muzobola kukanya kuchenda bye mundeke kanywa amazi na bwe kibanga si kiroto munsuneko nsuna akonda be nsuna ako gwenawe wazukusedda e nazukuse mamenye nsuna ako nkakasemba onawe ununga atachi kubisanyo echi olozo obaddanywa amazi olo obaddanywa chitiko nasad chitiko obaddanywa ka chitiko ngatongamba ato wachinsabye aa leka lecha lecha ne chitiko change gwempa wane bibi obi tuwa. Mwada to ngamba. Mbuchi. Timuni mwa chitiko. Chaba de chicho. Bane mumpe kumere ndiye na enja rana yenu menumide mchiroto mumpe mere ndiye. Chua mlete mere.